Sisobola kwewujja ng'ayita ku nkoolimbo nti tezinsiiga ebikonkono. Abange sisobola kufuuka nampa kimalo ng'ekkisa ly'embwa. Nandiki munnange okudda mu kukekera ng'omusumba w'enkoko agamba nti obukoko bwange nno bweyambula bbombo. Kati oba bweyambula bbombo gwe yabufuna nanyini bwo weyambula balongo. Ah, bannange nno ebigambo bizibu. Kyova olaba gwowa enkoko atenda munnyo gwe yagimuwa takwogerako awoza kimu mm, nga yagirunze bulungi omunnyo gwanoze. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge amuvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana azaalwa abambejja sizaalibwa wala nno nzaalibwa Kasudde awo Masuuliita mu ggombolola Masuuliita essaza lye njogerako lye lya Busiro kyova olaba erinnya erya Munnabusiro bwe lityo bwe lyameruka. Abange ntuuse ne nazzi kuno olutambi olw'ebyafaayo kalisikeerabirayo ye gwe mulamwa kwe tutambulira olutambi olw'ebyafaayo ate era olusookedde ddala okufulumizibwa mu bwakabaka bw'ensi eno Buganda. Weewaawo nazzi kuno nno bajajjaffe nga banywa emmindi bakuyita kukommonta emmindi bakuyita kukommonta so si kunywa eh, si kyakunywa nti kinywe wabula kikommontebwa kale emmindi kibeera kibajje kabeera kaweese katono nnyo akateekebwamu akati akabajjiddwa obulungi nga bw'olaba wano kwegamba ekigambo mmindi kino njagala nkikulambululire mu butuufu bwakyo naawe okakase nti abasajja banoonyereza emmindi bagiyitanga emmindi olw'okuba nti bajajjaffe bwe babanga bali mu mbeera ey'okulowoolereza ennyo ku bizibu ebingi nga bw'omanyi emitawaana gy'ensi eno omanyi ebizibu munnange gwe munnyo gw'ensi buli omu gy'oli eyo wali ogunoonyeeko ebizibu gwe munnyo gw'ensi kale emmindi eno ng'ateeka ku mumwa eh? ng'ateeka ku mumwa emmindi ye ng'akommonta kyeva eyitibwa emmindula bizibu eh? emmindula bizibu kigwawo nti emmindula bizibu kale nabwe gutyo ng'anywako ne bwe yabanga munywanyi we nga naye amuwa ng'anywako ng'anywako kyanyweddeko kye bayita oluba kali kamuwadde nti anyweddeko oluba emmindi zino nno zirimu ebika waliwo emmindi ey'omutwe ogumu kissa obusungu kati ng'eno eteekebwamu akataaba ekikolwa ekyokuteeka akataaba mu mirimu bakiyita okuganga oba okulunga kyova olaba bagamba omugagga alungira ku bisiriiza okwo nakwo kulunga okuganga kataaba ke banyigamu muno mu mmindi ke kayitibwa akaduudu weewaawo wabula akakooto naye abeera taaba taaba yebeera munywera ku kyayi nze njogedde ku mmindi kakati eyo yemmindi eyo wabula waliwo emmindi ey'emitwe ebiri eyo yo bagiyita embujjo oba endiiso kale na bwe gutyo eyo nayo eri awo ne wabaawo ate sanya sanya eyo nayo mindi eyo ebeera ya mitwe esatu ne wabaawo maziga eyo ebeera ya mitwe etaano waliyo kafulu kafulu ye mindi ey'emitwe omwenda ha eyo ne bagikukommontera eyo wamma obeera oyolekedde ebizibu n'emiteero egy'ensi eno oba emigandu kale na bwe gutyo ezo mindi zonna zaaliwo nazzi kuno mu Buganda. Otegedde bulungi emmindi nekyeyakozesebwanga. Ennaku zino nno bazikozesa kuloga. Osanga oli n'agamba kamumufuuyire emmindi ey'emitwe omwenda ajja kuntegeera. Hey, oba muzigo abadde agulemeddeko ajja gusengukako alimba nze sibeera na bano bantu. Abantu mukoze ebintu bino naye emmindi eno yakyabanga kintu kya mirembe. Taaba, taaba ng'oyo si kintu kibi abantu oyogera ku taaba oba emmindi bakiraba ng'ekyobusamize oba ekintu ekirala wabula nga taaba kitegeeza okutabaganya tabaganya kigwa nti tabaganya taaba ayogera omu nno amaga amaga naye akadde ko kakantwala kaŋŋaŋŋanya ate omubbi tagenda na ndege mukimanyi bulungi nnyo munzikirize nkome wano eno neyanguye neyiringise ng'omumpi akiira emasiira kubanga kirabika endubaale era yabuuse dda emiziziko mukwata kisembeeko olumala okuyimbula enkamuzi ng'anyoola embaliga ng'atadda ewaabwoyo ng'akanula akakuba akazzeeyo ah Nsinzidde awo okubonga enkye ku lubongo, mubeere bulungi amakulu gabakubira enkyakaali, n'eriiso ddene abatengejja obulamu okira akabbula ku meere. Nze Bbosa Geoffrey.